Nokusakati embeera ekyali ya kimpowoze ku mwalo gw'essenyi mu disitulikiti ey'Ebuyikwe ng'abakulembeze bagezaako okulaba ki ekiddako oluvannyuma lwa neekolera gyange okutta kasitoma we. Abakulembeze ku mwalo batuuzizza olukiiko okulaba nga basalira ensonga zino amagezi. Olunaku olwegulisa biraala kyakulogwanneko ku mwalo gw'ekindi yafunye obutaka ne kasitoma we maiso we mayima olubutamu wa sente zakoleredde ne balwanirira mulogi omusajja bweyagezao okuyita mu ddirisa bani ne baddi bamugudde omukazi kukwata ekiso n'akimusooka mu kabutobuto n'afa. Kati ne baagala omuvubuka ayite wano n'omugamba ayite mu ddinisa banne ababadde ewen tebalimenye yabadde afuluma be n'amukuba ekiso gwatandikidwa n'omusaayi. Kugenda kutambula ebigere bibiri okutuuka awali ebipapulaawo weyagudde awo ngaawulira amaanyi tajakolaki takyalina. Alaki yakwatiddwa poliisi ne bwe yabadde okuganika ekawulo aliko bye yalambuludde okulwanagana. Abasatu badde baagala kunkola kufuono kalinaalaga ti ansaasa tugenda bakanensa banne balusubuja ne tuyingira munda ne musaba ssente. Kanangamba tanasene kanangamba afuluma kati awo n'ayagala okunkwata byampolo kabisa okulwanagana. Kino kyaleese embeera ey'obunkenke ku mwalo abantu ne boogera bingi ku banneeko bye bagamba nti bakambwa ennyo n'okukozesa ebiragalalagala olutatadde. Kero kyonyongera okubiriza abavubuka okubeera nga beekuuma n'obutagenda mu bantu abo. Abantu abo babulabe nnyo. Bwe tubadde tuyita bamutaasa bafuuse bamukaabya. Tozeeyo kumawo ne tusingana ssente bw'essenyi zone B David Kitoleko nga bakava mu lukiiko lw'ebyokwerinda n'atutegeeza ebirubaddemu. Tukedde kutuuza lukiiko lwa security olwaliwo okusiikana abannaffe abaluugi abamabbaala abapuulu twongere okubataputira amateeka bakyawe kubayinza okutambuliza bizinesi zaabwe. Moses Ssenyongole kansida sipiika olukiiko lw'eggombolola ese niyatubulidde ebyabaddewo. Tulaga abantu bano nti ekizibu kyonna wekibadde kiva kuleeta abantu nga tebabanjudde ne babateeka mu mayumba gaabwe bumenyi bw'amateeka. So abantu abolusi babeera si balungi ebyokwerinda nga tebinnatandika gwe kennyini ng'omuntu beera omu ku abo abalina okukola omulimu ogwo. Ono atuse n'okutwala ku nnyumba ezikola nga loogi kano gye tusanzika banneeko baziduseemu dda olwaba kasitoma okuwera nga batagenda kuzingiramu olw'ekyo ekyabaddewo. Mukaza Kivumbi yakusakidde gulino kulaba KDTV.